Gino emirimu gino egy'ente gibeera nga mulimu abaagikulirwamu nga be bamanyi kati ffe ente ziri mu musaayi era n'omwana gwenzadde kijja kubeera kizibu nnyo obutalunda nte kubanga kiri mu musaayi. Naye naffe Abaganda mutuwe okukakisaako naffe ente zitubeereko mu musaayi tulunde. Osanga Omuganda ng'alina ente bbiri ewaka zikamwa liita emu naye nga naye mulunzi ku kyalo bamwogerako. Abaganda teri in fact zibali mu musaayi nabo naye enjawulo ey'Abaganda n'aba Western oba n'abalaalo naffe abantu b'ente eri emu nti Abaganda baagala nnyo soft life. Baagala nnyo obulamu nti tolina Muganda gw'osobola kuleeta ano n'omusuzaawo ewiiki. Kati nze mukulu bifo wano essaawa eno ninga ali ku biici Entebbe. Owulira ng'obulamu bwo mpulira obulamu obuli wano tobulabanga era emirembe gifunira wano. Nze singa era mbadde nsobola nga n'omuntu asobola okunkolerera e Kampala n'embeera wano ng'abaana babandeetera ne mbalabako n'omukyala ne bamala ne bagenda. Kati naye mu Buganda omuntu olugira bw'ati atunuulira akakati akate ka miliyoni 3 kagenda kusiba eyo eyali badde asuubula sipeeya kati bo batunuulira buno obulamu nga bulamu nnyo bwa kyalo naye ng'ate ente teziriiko nti bano Baganda oba si Baganda kubanga era mukulu James Mulwana yali wa mu Central n'abalala ne Bakizito ne baani abantu bangi nnyo Abaganda bamusisi abantu Abaganda abalunzi bangi abaamanya okulunda naye okulunda kuno sacrifice kwewaayo ne weefiiriza ebirala bano gye bagendera mu gundi. Nze ku Christmas abalala baali ne family zaabwe nze nali n'ente. Ng'olina ente ezo? Nga ndi n'ente zange. Christmas abalala baali ku beach nze nali mu nte. Ku kyempikinzeemu tandika okulunda ng'okwagala sooka okwagale okutandika.